embassy yabasuti zinande yetera nokola ku interests za America abasangidwe Iran kakati obaka obutongole je babu yisiza nga babalabula nti temweyingiza mu lutalo luno kakati America tewali kubuusa buusa esinga Iran amaanyi naye ekimanyi bulungi nti olutalo bwe lubalukawo lubaamu ebizibu bingi kubanga akugoba tabulwa kyakusooza mu kitundu kino ekyekyondo kya Buwarabu kiyita Middle East America erinayo abasirikale abasoba 40 okusinga Syria ne Iraq bangi ku bano ebibinja by'abashiya tebibakolako bulumbaganyi naddala e Iraq kati naye olutalo bwe lubalukawo olwaliro nga America erulimu ne Iran manya nti banywanyi ba Iran bonna ebibayungudde ekimu kwa America kyetayagala kwe kufiirwa abasirikale baayo naddala nga bangi nga bali mu ntalo ebunaagira kikirwakyola nti enyumirwa nnyo entalo ezibatwaliremu eyo mu mawanga gamu okusinga ezo ezigisemberedde kakati ekyo Iran ne bw'ogimega naye ekisobola nti olutalo lugenda okugwa nga kwaba emitwalo eno ofiiriddwako abawera kuba bali ku ttaka ebyo byawukana kuba osinziira mu bwengula n'okozesa zi F-35 n'ennyonyi endala ez'omutawaana n'osinziira eri ku Mediterranean nga kye baakola okutta General Qasim Soleimani nga bamuttira e Iraq kino kyanjawulo so kaakati kyekirwa ki Iran yaweereza oba kuba mu butongolo baga nti bw'obeera mu nju eya giraasi weegendereza nnyo ng'okasuka amayinja mu bufunze bwe baka bw'eggwanga erya Iran erya America bwe tugenda mu maaso waliwo w'oyogeredde ku Iran okugamba nti yo si neteefuteefu kugenda mu lutalo kyokka te Iran ekozesa era bw'oyise ba non-state actors Hezbollah abahusi ba Hamas okola obulumbaganyi ku Isirayiri so bwe tubanga tugamba nti Iran sineteefuteefu genda mu lutalo Iran tesobola kutuuka ku kukkaanya ne Isirayiri kizibu kubanga tewali nsonga emu nga bw'olaba nti wakati wa Palestine n'abaisirayiri bakaayanira nsonga eno neeno ebya Iran birala ate biwanvu kubanga era twakyogerako bwe twali wano nti mu kusooka nga Iran etondebwawo nga Isirayiri etondebwawo Iran teyayina mutawaana nabo obukulembeze bw'abashiya tebwayina mutawaana omutawaana gwa Iran ne Isirayiri gutandika 79 ogw'amaanyi so kakati embiranyi za Isirayiri za Iran ezisinga erwanirako abapalisitiina eringa bw'olaba aba Hezbollah era bo bagamba nazirala afudde akugamba tigwe Isirayiri bw'otakkaanya n'abapalisitiina Gaza fe tujja kusigala tukulumba so mu kiseera kino ekikulu si kyakuteesa wakati wa Iran ne Isirayiri obubeera bubonero bubeera ku bulwadde waliwo ensibuko y'embiranyi eno yeyina okugonjola kasite ensibuko eyo egonjolwa bino ebirala bisobola okukakkana overtime tuyinza okuba tuzze tubyogerako naye era oyinza okutujjukizaako embiranyi eyo yaba Hamas ne Isirayiri yo tesobola naye okukkaanyizibwako simanyi bwe nyinza kukiddamu kubanga tekijja kutuza nnyo emabega nti ekisobola okuyamba amawanga ago kankiddemu mu ddakiika emu bakiyita two state solution ne bakkiriza nti ekitundu kino fenna kitumala abapalestayini basigale wano nga basalira wano n'abaisirayiri basalire wano ekikiremesa ku njuyi zombi oyina aba extremists abatakkaanya nakyo era wakati wa 1995 ekyo baali bakituuse nako okukakkana ng'enteekateeka egootaanyiziddwa saa minisita wa Isirayiri yali akikulembeddemu yatemuna n'okutemula mu 1995 Yasser Arafat ku ludda lwa Isirayiri golwa ba Palestine ebibinja bingi ne bifubutukayo Islamic Jihad Bahamaza bali batondedwa mu 1987 ne batwala ebisinde byabavubukanga bwakanya Arafat nga baga nti Arafat yaguliddwa so
solution yena madala oweri kukukanya ndi ekitundu kino fena tusobola okukibeeramu kibaita two state Palestine kisalira wano eno yo wa Israel mubere yo na fetu bere ekibuga Yerusalemu kikayanirwa ani anaayita wani anaakomawa iyo yensonga enkulu Iran efunye mu kimubulumbaganyi ngebikompola byayo ebisinga byakwatiddwa ekigendero ekikulu ekya Iran tekwabadde nnyo kutta bantu era nayo yabadde ekimanyi nti tegenda kusaanyaawo nkambi za Isirayiri naye era byeyafunyemu ekisooka kwe kwolesa ebyokulwanyisa byetuuseeko tinoolwekyo bw'oba ogirumba omanya tolumba ba Hezbollah tolumba ba Hamas Gaza tolumba bali abali mu Islamic Jihad tolumba be Syria ekyo kikulu kiina mu luzungu kye bayita deterrence effect kubanga byokulwanyisa bw'oba byogerako nga biri mu kolero biri mu sitowa muntu ayinza okulowooza weesoma bwesomi kakati byalabiddwako nti basobola okusinzira e Iran ne baweereze Tel Aviv abadde anyooma weerabireko North Korea ekigisindisa ebikompola buli kaseera kulaga Amerika nti tuyinza okuba tetukusobola naye olutalo bwe luba lukawo naffe tusobola okukulumyako nga tulina ebikompola ebituuse New York kati ekyo kifuuka deterrent ekintu ekiziyiza Amerika ganti abo balaluka njira mbalekawo so ekyo kikulu tokiyita kyakuzanya kubanga bwe twatwogera mu gwokuna ku bulumbaganyi bwa Iran na gamba nti okuva mu lutalo lw'ensanvu mu ebiri wakati wa mwanga Abarabu na Isirayiri wali tewaddangamu kubaawo nsi ya Isirayiri y'Abawarabu buterevu esindikira Isirayiri bikompola Iran yakisoose Iran yakisoose nkimanyi nti aba Iran ba Persians ni mu context yeno bwe mbayita Abawarabu omuntu akitegeera ekyo point jenjagala okujjayo so ekyo kikulu eri Iran tokiyita kyakuzanya ne bwe bange ekomye ku ekyo ekyokubiri Iran kwekulaga nti yadde saagala ntalo nga president wa Iran bwe yabadde yakwogera mu UN General Assembly naye tekitegeeza nti ndi mwetegefu okujogebwa Muganda agamba nti bw'ojooga empisi togiweeweeta kundi oba bw'ojooga embwa togikwata mu mannyo gaayo baako ne w'okoma jooga naye baako ne w'okoma kubanga bw'ogitiriza oyinza okugifuula ekirala kulinga kufunza kapa n'ogiteeka mu kasonda n'olwekyo obwe nawo bubaka bukulu mu bikwekweto bye nti kituufu saagala ntalo naye bwe nyigirizibwa nsobola kubamba sikyalina kyenziza kati yekulaga nti osobola okulumba eyatola ne tutuula butuuzi kati kyekulaga kunazirala ng'omutemudde nti tetusobola kutuula butuuzi nawe tusobola okusingawo ate ekirala jjukira nti kino kyongera n'okulaga ensi ekika ky'olutalo bwe luyinza okufaanana singa luba lubaluseewo ebika bya missiles obirabye ekirala genda ku bungi bw'abasirikale Iran beeyina ng'olutalo lwadda lubaluseewo kubanga olutalo bwe luba lukawo luno Isirayiri eyina enkizo nti ewagirwa Bungereza na Amerika abo bo teweetaagana kutakula mutu olutandikira manya bajja kulubeeramu so kitegeeza nti oba otandise olutalo nga lulimu kyekubiira mu maanyi naye ne gw'omutunka naye asobola okufuna obuyambi okuva mu nsi nga Russia naddala okusinga obwekikesi kubanga omuwendo gw'abasirikale ku ttaka Iran olutalo nga luba luseewo teyeetaaga kubapangisa walala wonna teyeetaaga so obuyambi bweyeetaaga si bwakugiweereza abasirikale balwanyi abo yo ne banywanyi baayo omuwendo ogweza Iran yokka amagye gawaka ina abasirikale 16,595 abali mu active service abali mu reserve bali 3,500 so mbufunze kumbi ina abasirikale akakadde kalamba Isirayiri abasirikale abali mu active service bali 16,595
abali mu reserve atebe basinga ko obungi mitwala ana mukaga ne kitondo katono nyo ko basirikale ba Iran abali mu active service bali mitwala onkaga mugumu reserve mitwala 3.5 abo bagatta kumpi obo kunukiriza mukakadde nema nyati otalo ngalubalo se otabera mboka oyina abasirikale ba government ya Syria the axis of resistance oyina abalwanyi abashiya mbibinje byenjawulo mugwanga lya Iraq oyina abalwanyi abahusi abono yade tubaita ba non state actors naye bafuga government ya Yemen oyina ba Hezbollah oyina bibinja bya Palestine ebyenjawulo omuli abahamazi Islamic Jihad na abalala so osobola kuweza wao abasirikale abalwanyi akakadde kamu n'ekitundu olutalo lwotaddemu abasirikale akakadde kamu n'ekitundu ne bw'oba onooba mega nabo kye baba bakoze tekiba kitono nejjukiranga n'ebyenfuna mu nsi yonna obizigamiza olw'ekitundu olutalo luno we lugenda okubeera bwedda mbyokulwana mu bbanga Yisirayi ne Iran buli omu ayina ennyonyi ennwanyi ezisoba mu 300 ensimbi ze bateeka mu byokulwanyisa gano ge gamu ku mawanga gasinga okuteekamu ssente Iran ebibalo by'omwaka ogwedde biraga nti yateeka obuwumbi bwa dola za Amerika 10 mu byokulwanyisa Yisirayi neteekamu obuwumbi 27 bwa dola za Amerika so wano tuba twogera ku lutalo singa luba luba luseewo olutali lwa bulijjo kiki kyerutegeeza singa luba luba luseewo tatukomewo 88.8 CBS FM. Katonda wange yefunye mu kulobulumbaganyi. Yes, nga koma waluwana yawe Jonathan ya government ya sabirira mirembe kubanga bwe kisoka wano lita ya mafuta yandituuka mu kasanvu. Sebo na kasanvu wadde katono. Olutalo bwe luba lukawo nkulaza obugazi bwalyo. Omuwendo gw'abasirikale amawanga gayinza okulweta abamu nga kumenyedde abalwanyi gye basangibwa obugazi bw'ensonga akatale k'ensi yonna ebyamaguzi oba obikosezza ebitundu ebisoba mu 7 ku buli 10 amafuta ku kasanvu awo bogatadde watono nnyo singa olutalo luno lubalukawo tewali kubuusabuusa kyebakyola nti omukulembeze wa Iran bwe yabadde mu UN General Assembly yabagambye tiolutalo luno bwe lubalukawo kuffe wano wonna tewali muwanguzi tayina gwe yajemu teyaga Isirayiri na Iran yage fena abali wano bamemba fena ba UN tewali muwanguzi mu lutalo luno so bwe bugazi bwenso kanti ne bwomega Iran ku nkomere naye nawe byobo firidwa tebibeera bitono mu lutalo luno kyenja okusembyayo olw'obudde Iran kyefuna mu kino nti esobodde okulaga banywanyi baayo nti esobola okuyiwawo omubiri ku lwabwe obubaka bukulu kubanga Nasrallah ava kufa era Iran nefuuka kyesirikidde bubaka ki Iran bwe yandibadde esindika nga Haniya akulembera ba Gaza yatemulwa ne batunula butunuzi abahusi bubaka ki bw'oba obawa e Yemen nti Saudi Arabia bw'eddamu n'ebalumba era gwe Iran ojja kutunula butunuzi tosobola kuyingira mu lutalo ebibinja ebirala bubaka ki bw'oba obusindikidde Bashar al-Assad bubaka ki bw'oba omusindikidde yadde omuyambyeko okuva 2011 naye oba omulaze nti singa embeera etabuka ate naye osobola okumwabulira n'olwekyo buno badde bubaka bukulu eri Iran okugumya abanywanyi baayo nti nsobola okubayirawo mubiri ng'enjogera ennaku zino bweri tuli ku 88 kisonze 8 kya basafama radio Buganda nkujukiza munange bannaffe abageisha